Ate matubalirucha omukulu jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni yeyongera okufuna obunkenke eri Bobi Wine. Ate kyaddaki yalagidde abasajja be aba intelligence okuvaayo ate matu ne bamukiika cameras wali ku beach ye oba giyite One Love Beach ne bateeka kamera enkesi mu mazzi zisobola okubanga ate matu zeetooloola ekifo kino okubanga zeetegereza mirimu ki Bobi Wine gyakolerawo egitali gya beach oluvannyuma lw'okufuna intelligence nti omukulu Bobi Wine wano watikulira ebyokulwanyisa omuli emmundu omuli amasasi omuli n'ebintu ebyomutawana omwereere ku mukutu ogwa Progen Media ate mwetu tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo tusinziira wano e Dubai naffe twatindiga engendo ne tugamba waaye katusooke twesonyiwe eggwanga erya Uganda tubeereko egyo gye tutuusaako engalo n'entumira ku baana abali wano e Dubai abali e Jordan abali wali e Qatar abali mu Oman abali e Kuwait ne bagamba nti muli big nnyo essaawa zino ate mwatu eggulire lyenkuletedde lyery'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi n'embeera essaawa zino eri ku beach ye emanyiddwa nga One Love Beach wali e Busabala mu Wakiso District era nga kigambibwa okuba nti ate mwatu abasajja b'omutawana omwereere abajjeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni bavuddeyo ate ne bainstallinga kamera eya tekinologiya ow'amaanyi oba giyite CCTV kamera eya surveillance enkesi okubanga Timoto era una beach eno esobola okutegeera biki Bobi Wine byakolerawo ebituufu era nga kigambibwa okuba nti bano bafuna intelligence nti Bobi Wine atikulira wano emmundu n'ebyokulwanyisa ebirala mu matumbi g'obudde obw'ekiro era kwe kusalawo bateekewo eyo 360 kamera esobola okubanga ate emulondoola ate okusinziira ku looya abamu ku balooya ba Bobi Wine bavuddeyo ne bagamba nti kati olwo mugenda kuwulira ekigenda okuddako bagenda leeta akaato kaabwe wano nga kajjudde ebyokulwanyisa nga kajjudde emmundu kajjudde n'amasasi olwo mwatu batandika okugamba nti twamuzudde nga bulijjo bye twali twatebereza era kituufu Bobi Wine abitikulira wano ku One Love Beach era nga bwe bakikola ewuwe baateekayo omulongooti ogukyasinze obuwanvu naye ng'omulongooti ogwo si mulala si gwa masannyalaze si gwaki si gwa mpuliziganya wabula mulongooti era gwa kamera okubanga tegulawona biki ebigenda maaso mu nju ya Bobi Wine naye embeera bw'etyo ate mwatu gye batadde ku Bobi Wine eyo abalaga akyeyongera okuwa okufuna amaanyi n'ettutumu n'ogenda maaso n'okubalabisa mu western countries era nga security eri tight nnyo saidi zawali ku One Love Beach olw'ebyo ate mwatu abakulu bano bye balowooza Progen Media likinga commentinga era subscribinga.